It is the final channel being the no. Winning waji. Ye yavude yo. Na atangaza kumbidanye zari na ne edi chicken. Na ye. Winning waji wiki yo wede. Wabanda kubidye mabega. Wabade wo olutaro. Olutaro nunga rwa nkoko. Nwaji abada rwa nila nkoko. Ebi findo. Ye. Nwaji abada rwa nila nkoko. Olubanyo alo gendo gula yo echisambi. Oba nkoko nkulu. Nga naeta ina sente. Nga ba mugamba wanoku Eddie Chicken. Tugamba order with cash. Nwaji ngataya gala ordering with cash. Agamba abade agula enkoko ezenja ulo. Wini nwaji ojojeze kugulire yo ku nkoko. Ye ojoje kugulire yo ku nkoko. Namba ove muku order with cash. Tu inzo kutegira. Aba imbi. Iyo inzo kwa liyo manjido ulamu. Obo kubiramu na kasente nezike ndera. So eba kugambe bintu nga order with the cash. Otandika okufuna entondo. So nuwaji buli omu abadamu kubira nga mubuza Eddie Chicken ibi ebichi. Enkoko wachi olwanira enkoko. Olwanira otyo obufi bw'enkoko. Nuwaji yavudeyo na agamba. Ye mpologoma. Ate mpologoma. Te inza kuchuka angi irabe mbwa zivogola. Zibate zijikuatako. So awo na abade banonya response ya nuwaji kunkoko ene ya Eddie Chicken. Eka mocha. Nwaji yabagambye ye mpologoma ate mpologoma temaraga chuka eyo statement abantu abamu abali bajogeddeko naye ne bamaliriza bubi kwe kuli ne Saddamu bali bamutute oyono yali president wa Iraq wabera mu koti omulamuzi amugamba yewozeeko naagamba ye taina na budde bwakwewozaako okulaba enkima nga zibuukira ku miti. Empologoma tezivako esigala yebasi ate muri nchima. Enchima justi zibuukira ku miti wanachuuka ku buli nchima ebuuse. Anatuuka gyalaga Saddamu yamaliriza akalabba kamulidde paka kati Iraka tetereranga. So ne nuwaji yafudde yakola ebintu bingi nnyo yakubakawo omukozi olw'eggama. Mujjukira tumpeko. Nwaji yakuba omuntu olwa tumpeko eye chupa. Era je yamukomyayo. Muka jukira ndowooza. Nwaji yomu nakomawo mu bituli bingi. Era nayo mumanyi. Naye nwaji mu butuufu mpologoma. Kuba entalo za lwanyi. Kati nzikiriza nwaji mpologoma naye. Ne mpologoma naye linawe etuuka nekkiriza nti mu butuufu ganyize. Kuba mpologoma sebo nayo teri forever. Katine nuwaji, empisa osobolo tereza amu. It costs nothing okubane empisa. But it costs everything obutabana empisa. Simanyi, na endo oza piyara ya nuwaji. Simanyi wa nuwaji aina piyara. Na yo mulimogo wandi gumpade, nuwaji nkusaba mulimogo wabira kubira piyara owo. Nganze nkuogerera kuba mkazi watu, otomera nyo. Mungeri jodamu, people will think you are arrogant. Though you are arrogant, they won't think. They will confirm that you are very arrogant. But you are confirming anti no waji, very arrogant. Na at least, inza I will let them think that you are not when I'm your PRO. Sawa yo nawo yagali de PRO, no waji yogo muli mungu. Sabye, idaundo zane wano kufayi no chano bachimanyi inti. Mbutufu zanero nenu waji. Mwagizi wenyo. Nangu urumu mba sagara kora sitorezi kubano waji na yemo na. Nangu nesanga ateni no kubawa maulide. Because nangu ni nabaka mabange kufayi no chano. Haba ansaba maulide. Kati yeyo nuwaji ingaba zemu. Okwe yongirayo. Fefebusi ya chari deko edimutwe nubiani dani majiki. Yabantu hawe bako atila mustrago. Ya genze kechitalia. Naba chari dako. Naba bongako. Nasaba ni government. Ete political prisoners. Kubanga politics kali politics guba musango political prisoners nze ndoza wende is democracy wabirawo divergence mu opinion so wobola gwe obagira kino nze nsobola obagira kiri teruba lutalo ngira madini we gali amanji nti omusilamu omukatoliki omusamize. I think we cannot live nga abantu with different views. So Fefebusi yasabye government yesonyiwe abantu bano ba edimutwe bonabo nawe bakwatire kalangala political prisoners bonna babate abasonyiwe because kati yo season yagwa na yendo oza
Museveni yagambi teri ajja kumulemesa kulayira abantu bano bayinza okubeerayo paka nga amaze okulayira because yo intelligence erowooza oba esuubira abantu bano balina akakwate kukwekalakaasa okuzze kubaawo nga wemulaba kati Bobi Wine weegamba abantu mwekalakaase mu ddembe tekwasoboka olw'okuba bano bali mabega wa mitayimbwa so oyinza olowooza nti President Museveni ayinza obutatta ba Eddie Mutwe n'Obiani Libaani abo paka nga amaze okulayira si kulwanga bateekawo okwekalakaasa n'alemwa okulayira ndowooza kyekyo kikyabakwasizza naye katubasabire busabizi kyekyo ka kye tutasobola kati okukola tewali kirala kusaba busabi Katonda abakube mitima ne bali abakube mitima abaabavuganya wabeewo enzikiriziganya baddemu bakoleko bannayuganda okuwagira omuntu omulala tekikugyako kuba munayuganda ng'omunayuganda omulala alina wayonjinga eddembe lye ne bano abantu balina famire ndowooza nabo bandiyagadde okubeerako ne famire zaabwe kubanga ate entebe ya pulezidenti eriemu pulezidenti ab'omu mu ggwanga eririmu abantu obukadde n'obukadde ffenna tetuyinza kuba ba pulezidenti oba ba minisita oba ba poliisi tuba bintu bingi bya njawulo n'ate ffenna tuba ne famire so mutima omusaasizi era omuzadde nandisabye nange gavumenti abantu bano ebasonyiwe kubanga kati okujjako 2026 tekyaliyo kiyinza kukyuka paka nga political season endala etuuse. It is the final channel. Nga sinagenda waliwo akantu akatambula ensangi zino abantu ndi kati beeyunidde nnyo kawundo kakubye dinisa naye ng'entabwe evudde ku Rema na Hamuza babavunaana okuteeka ebbango mu bintu bino ebyokukyala ebintu by'okukyala baawanika ebbango ne bino bi TV show bye tulaba bannaye yona n'olaba omugagga Lwasa yagabye emmotoka n'ogamba maama nze nzijjidde ku booda kanve ku baana b'abaedi kansigaze kawundo kakubye dinisa okukyala gwalinga mukolo gw'abantu nga mukaaga bana senga ne mwebiki very simple naye kati okukyala kuvuganya mbaga kutunulira TV nazo wakajanja kayitirivu nnyo ne katikiro waviriddeyo okwogera naye nga bannayuganda bamaze omusango ne bagusala ne bagamba Rema bwe buzibu bwonna lwaki kati abantu tebakyakola mikolo olw'ensonga Rema yajanjawaza nnyo emikolo gye naye ate Rema yalina okugijanjawaza olw'ensonga yali yeevuganya oba osobola okuntegeera yali yeevuganya nga Rema bingi nti no oli omusajja gwe yali avuddeko yali alina BET dokita ajja tetumanyi bukugu bwe so baalina okuwanikako ebbango okulaga nti ssebo muyinza okuŋŋamba nti nvudde ku Kenzo naye ate ono gwe nafunye dokita Amuza ate tamanyi Kenzo so ebintu byonna byali muka kweragako kyenyinza okugamba kwali kweragako kati ate bannayuganda amasappe ne geeyongera kati bintu byakweragako era w'obeerera n'omukwano gwo ng'oyagala okukola omukolo asobola obutafa ku kitiibwa kikyagenda kufuna ku mukolo wabula alina okulaga ku mikwano gye nti mwandabye gomesi gye nayambadde mwandabye emmotoka mwe najjidde walabye bba wange kye yampadde obufumbo tebukyali bw'abantu beeyagala kati bwafuuka bw'abalabi awo ndonze we ntunuulira ne ŋŋamba okay kansigale wano ku final channel nga ndaba bulabe paka emunadda mu nteeko esanga ebiridda mu nteeko naffe tulifuna ku bidi ekola emikolo ejaddala. It is the final channel binde no I'm out.